nali stressed kirabika nali stressed nyo nga nimbirowoza nestamanya kinaddirira ono bwava mu kisenge kyo yakigala bulungi nnyo njagala olabe ka sign ke yakola ngali mulyango yakola ka sign bwati ngalingana kya mugamba nti chemba de njagala kikozeje kiwedde wetegereze nkirayi bannaye sister wangu oyo bannangu musiru ono era newunyiza nnyo abantu abasula nabo mu nyumba naye nga misota ekitegeeza nti okugadda mu kisenge kali kakodyo nga yina ekigendwa mu ddiro musiru ono kale n'obeera naye n'omuliisa n'omusuza n'omubeererawo naye n'akulyamu olukwe n'akwagalira omusajja be bantu baffe be bantu ne beemoola bwe beemoola ekimu kutanneewuumisa mukolere ki bannaye simanyi nakye ŋŋenda mukolera oba mutuge butuzi obusungu bulazira okulinnya oba mutte busi leka tuwetegereze okwemoola olwaggwa ekimu kukyantabula okumanya mwannyoko ono muzibu ebyaddirira omusajja aga agenda sula mu ntebe mwannyoko n'amubuuza kyekikusuza mu ntebe n'amugamba jangu osule wange kale wulira ekisajja ekisiru ekyo nakyo nekigenda nekisule wa sisita tomuwaayiriza omusajja sisita we yamusaba agende oyo sisita wo gw'olina oyo babiri emugana kale bannange mwewuunyiza nnyo omusiru oyo teyaninidde mu lukwe ku maziga ag'enkaabye yamwegayirira n'amusaba kumbe yandyamu olukwe amwegayirira amusaba nti jangu mu kisenge kyange musajja wo alabika kakwagala mwekali yamugamba nedda sigenda kujja muki mu kisenge mukyala wange ajja kumpulira mwemba kiri kyeyakyogerera olaba abantu era mwannyoko n'agenda mu kisenge oluvannyuma ekiro eyo mu ttumbi wazuukuka n'ojja mu ddiiro si yego wano yese buyenze omuzuukusa addeyo muki mu kisenge era namuzuukusa nemugaanya ngu addeyo mu kisenge kinaalabika kitya nga sisita wange akusanze wano kinaamuwa kifaananyi kiye nga ye omuntu atannabafumbirwa kyandaga nti sisita wa ayinamu okwagala okusendasendaani Bashiri naye gwe musajja gwe kikusuzanga mu ntebe ekiddala tewali kisenge ekikusuzanga mu ntebe eki lwaki osulanga mu ntebe lwaki osula mu ntebe ekisisita wange kifaananyi kiki ky'omulaga mutuufu ng'osula mu ntebe atannaba nakufumbirwa kifaananyi ki ky'omulaga ng'osula mu ntebe lwaki osula mu ntebe onswaza oyagala nome maka nga kulekere ng'oŋŋamba hati okati weefaako osula mu mpale kati oyagala mu kisenge nno neyooki noja ntugende mu kisenge noneyooki ngomu mpale empale zinosula mu ez'omutato mukwatabatayo empale lwaki otekawo ekyempale buli kade netubeera mu ntalo lukade netubeera mu ntalo amaka tegaliimu mirembe tegaliimu ssanyu mwami wange era bwati wamutusumbwa paka olwamugamba jingira ekisenge toja nayingira mukisenge naye ngaekywacwana ngaekywacwana kaabula kate odde mu ddiiro nga bashiita akoze ki taze mu kisenge ng'asuza eri wamwannyoko kitegedde tubeera mu ntawulo saawa bina nawe jantugende mu kisenge sisita wange omulaga kifaananyi kye atannaba nafumbirwa omulaga kifaananyi ki onkwata mataayi muntwala osula mu mpale wasala osula mu mpale oyagala nkukolera ki enzige ng'oli mu mpale zo kyate bikibikibikize bintu byompulira mbikoowa nzeze empale zo zosula mu wantama mu kisenge kyonna kifaanana nga bwe kyagala mu kisenge wangobaye buli nzija kubuliyobera muntu oyo ye muganda wo era nayongera okutya ensi gye mwasula esima ebyo mwasulamu kola kidakika wamuwa omukwano mungi genda okuwalaba enkeera mwadda muli basanyufu ku makya nakulira n'okukulira nga yeetonda.
Mwamu kula chichu chakusa. Namu wa mkwano, nga wa maimu na hivyo kufumbo. Hivyo na mbila mwese. Hivyo na mkwano. Masonye mkwano. Mwere ya kusonye siti. Mzizi mwono kusimba asa. Chitamu. Sina pasiru sasiru chamu. Pasiru chamu. Nenja kalo bele mwegendeleza uulide mbozi jeno. Mwukula mbitu minungo vite gireza. Kati mbuza mbuza chibuza chirachimu. Omusajja mwari mudiro mweka. Nga ye tonda mwegira chino mwegira chiri. Mbabide na vamu chisenge na vicha. Mbukatuka atukida mkubuza. Nga afuka mide. Mbukatuka. Uruwachi bashiri ya kusindika. Uluwa kabali bata andiso kwe ya gala. Sini na njena nari sebuza sisu bali kutunari ya achi. Masa wakabero, atunde kwa inga chiteke. Genda kwa suwa. Atuwa, tuina na misansi wa suwa. Omwana wuna zafika nida. Mwuzisa, hebu watunde kwa ondaja kwe. Mwato na wewe mwuto na kwa. Nga mbuza. Kata mwela kubuzo ni watani madia mwa senti zemele. Ye mshara kwa hawa yungati ya mshara. Nani zwa nekwa nesi uweo. Nani zwa nekwa kanga kate kukoti. Mwendo njimi niteko linge chiti patweka nekane nzentundi. Mwendimi niteko. Kutula wangu mwala wala yunitisa. Afuka mdina mbuza mwana tunari achi. Abuzi za mwana tunari achi. Mfuchu wangu fika mdino ngamba mwami. Senti ziwa za kubendo kose sewaka. Habula njimi niteko niteko. Tomba wako. Kutani kadio mwa senti zo kose sewaka. Sonda tompo ya. Bonofu ni pisa ngeza mganda wa senti ngezi kwa mbade sisi kuwa. Mura teka teka kumau. Kale mbura. Munange, nchabuze chibuzo, luwachi tumanyi kufumba. Kufumba mmanye miyake kumije mmazo na yenga mfumbira mbasi manye kufumbelo kufumba mmanye. Luwachi wano mwami mbigambo venga afuruma, ya kulangira anti mwanyo kuyafumba rumu na afume mele oma. Chisa yate china magezi, oloza china magezi. Kumiaka jemaze na inga mfumbida. Babidi ya kwa ya kalaba loza ya singo fumba. Babidi ya kamula ajo juzi wani. Ya kajano kujia. Naba sa jango baba agala chio. Chena kuna wakoli mkazi mkumikiriza. Wasoka na obile kangebio kusaga. Nemuda kuomza jena agenda. Nemuda ku dining table. Nemanyoko. Mbuza chibuza chela. Luhachi babidi ya kugama antisimu yeteke fumba. No kilizo gaba na sene mtafumba kwa. Zetu njia mizere nzepa kechi kwa lo nengi, le nengi, le mwami wangi. Tufumbe wangi, asiba kola kola njia. Tukila kumuchipu, si kuchipu, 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 si k
wonu mchinya genda kumanyira mutere obu chips ne buchayo okalu babatu kirako kuba sente mazi gabanira ku table zizo nutwala ko mtwalo nnatwala ko mtwalo zibali kwa dezembe babiri ngagama tofumba tule chips ya chinte kamu oreso nganti omusajja nali stressed mu bufumbo atenga nda sister wange yampa ku mirembe kati nganze nayo nge changamba chenyendera ko ndabambi tufumbe gweda wazembo mtwaro negendere nze sigena fumba ngani akwata madabu afumba nze nyenda kuwa ko gugo gwange mufumbire mwe mufumbire muze sisa akwata madabu afumbire uyu musajja sima musajja wa muisa wati oyina leso ina na amani kale gwo mujinye nyo baba bazara mwenda pako mtwaro negendere nyukuwa yangu asina budde bankubidde simu banneetaaga naye ebyo abasibe kwinye obitegeera tugende tufune ekyenje ja tugende tufune ekyenje zopeka ezange maria tulof mere saabi kumiikiriza omusajja akumanyire ogateko n'okukwata madamu nfumira mbemutere wali kukikusaali omusajja yalinga mmanyiira nange nayagala omulaga nti leero sijja fumba wano wasula wakolamu ensobi ennene kubanga sente mwazi gabana bameka? Babiri. Aho ku table. Era mbuza ekibuzo kito. Era temwafumba. Tetwafumba. Sente zo bwazifuna omutwalo. Wagenda ko wa. Kuba tebasiba okolo. Nali ngenzeko auto. Wetegereze wano. Nange nali ngenzeko auto. Bwasajja boba? Simba sajja bange nali ngenze kwe malako stress. Amukawungezi. Wali toliwo. Nali siliwo. Ko lwennyine. Baba mwe nakomawo. Yasanga babidye ku shedi. Wachulira. Babidye kwe kumugamba ekisoke njale muluma. Kale ulira omusiru oyo nga yangamba nti sente tuzigabana twale ko omutwalo nange twale ko omutwalo. Ekyokubiri. Namugamba nti wanyiga nnyo olukuba mwade sente wanyiga. Cho chanyiza kubanzi muwatya sente aha era techako bakunyiza techako bakunyiza koka wagatako nokutabokera babire naga mu mami rongo mulapa mu mugamba uya kushedi na mugamba ati munango manyi kuchandaze mundao ne mu nyumba labikajana kongo bamu ebya bidi apiga mabao kale uliro omusiro ebwampayiza sister kale gwe mbadde ntwalanga sister wange mu butuufu nga mwesiganga mubulire ekinuma layo layo yabaye atebwe yefuula omuntu omuzibwe ekyo kitaka kye kugamba kikino awotegeddewo ntegeddewo bw'otambudde ogenze era omubawo yalabika nti yali akwatiddwako nnyo era ne bayingira mu kye okikakasa mu nyumba bayingira mu nnyumba okuva ebweru ngalaga nti kimukutte nnyo byokoze tebimusanyusizza awulira kai ulira abasiru abo kakati njagala wetegereze wano bwoko maole guro tatubale sibayingide mu nyumba bwoko mawo wadda sawa zalinga mu kaongeze watukira mu diro noyita noyita natukira mu diro nempita nempita ngayo mwami wawa nali ruddawa Nesika kane tulako mu ntebe nga simulaba. Otyo.
Boita no ita nobuzo mami wana aliwa. Mm. Omami yafutukawa. Yafutuka mchisenge cha sister wange mwasula. Muyo. Nemubuza. Siyo yao. Yeye. I don't know. Yanekanga ole olesonga ya nali musanze mu kisenge cha sister wanga atenga siji asuda to yaita kusubira anti okomawo yali tansubira ana yena wo limba we kuzeri ngakuruze ndebe na bichali ya wafu mende kumbere embere ze bade maisele ze wapeka de za fere sister wanga sister sister wanga ato wazi kwasa sister wanga kwasa sister wanga eh wazi kwasa sare sese ndo fumaje kali meri nwa wali meri ah yene ni lako tumbavu kumuza meri atoli mukonyi meri lako mboza mbono embere bichi bichi mpembe ate njagalange ide atenge woma echavamu no mugambe wamubuza biwamubuza no mugamba ekisegwa mumbera muwarabira wamugambo ogenda tamisenge cha sister wanga taliwo Sicho ambuza. Chena mbuza. Ila omugamba togeda pisa nita sisa ngatari uo. Hmm. No omugamba kati singa alabe mtu ebe chichara. Vyonago uliko nsandi. E na mbuza ne mugamba chikutuwa la mchisa nita sisa ngatari uo chichi. Singa alabe mtu ebe yaba kazi ne no laba ni kazi ze no laba bulega pads. Evyo nano obira bo chichi chikutuwa la mchisa nita sisa ngatari uo. Yaba ya kuncha nganya ne sisa wange. Chichi. E chavamu. Hmm. Chavaye buzabuza na gama ati anze kale nze nazi ndo tachifako sachifake la sachitwalanga chikuru nali manya umude mu bumuzi otyo kati wambuza kucho kulongoza chafaga na wambuza obulito obulese kuteredde yagamba kenzo apada umude mu nombuza olese senge kuteredde na gambo chake ndo tereze bwato bwe yangambe era buyanzira kati wetegereze wano chota agenderera nyo wasituka ogeze ogenda mchi mchisenge watuka satuka Emele ni uwa. Uwali mele. Nyeda kukwa nuku nolonopofu wa nukende. Mpugani reke mele siwa rango kuma uwa. Jangu. Emele ni uwa niya. Salisa uwa sende. Wabana zilisa. Nziramu salisa sende. Sente wazilisa. Emele ni uwa. Emele ni uwa. Kati jangu ye jimpi. Jangu uwa. Mahu njaga la mele jetu wanatege uoma. Mpugde. Elamu bato jimpa dengo. Samu hivyo. Bionda. Ngovira. Mpulira kukoi, tojama kusi vyangela. Nga sentence leke wakani mbaga mafumbele, kwenye muganda wa. Mwene musalama ni mugena ni mwili ya lupie mwaga ni mwende. Kralida chips. Kati etele mwene kwewe kule mwe, sila mwe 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 mwe. Mwene te wali. Mwena kumbwa. Asimu mwe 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 mwe. Yakuba kila mkubu wano. Na kubuza emele lido. Yamba kila mkubu na mbuze emele liwa. Bwe namugamba nti wampatwa de mitwale ebiri sister ngena nga ntwale ko mutwala naye atwale ko mutwalo kwe kunkuba oluyi ya kuboru ino obusungu obuche n'obusungu obuyitirivu nyola n'enkaaba nnyo ne mugamba lwaki onkuba nangamba kankukube siba n'ebiyove wano bwato nga bwangamba omusiru oyo I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house
Then you have to know what's taking it.
inumbira balongo mutia ajimcho kusharinga omusajja mganda wange kitabulimira kale katubide kunaku olwo kusatu tulabe mpse ebibabire ziyafuna kunakato lwaki babiyisa bwati eliyo mwami wawe mwami Bashiri.